abamaje baba sirisa aba sirisa kati biri waliwo PDM eri uba eri anda chi waliwo emyoga jiri anda kasoro amajega gaso kanigasirika kubanga abantu ba complaining anti nabo begabira boka nabo bafuna we tibegabira boka niye nga kibakola ko kubanga jukira nzena soko kubira twice wa fandisali kitwakola ko china enchusa nene nyo jichwachusa niyo kuvale twavaawo nduza bitambula tibitambula ki eringana efa bitambula wakati waliwo PDM PDM ulwa kubanti PDM ataya yingide mu abab elimu abo bibonji geno iso kakwata bikasera abantu bazibbi abasaba sente ogenda kuzifuna eba kusoloza eno jako emitwala bino jako kine abantu agala bategeza anti sente zino oyino zifuna nga tuina sente zo wadeyo ate ziri kuchalo ziri kumuluka eno nena bazijayo kumuluka ate omuluko ogwo zomanyi busulwa n'ebintu byeneewuunya olaba ekyalo nabadde mbuli abantu ekyalo kulika akakiiko akalonda aka gavumenti kano ke basimba mu mugongo kabantu mwenda kulika akakiiko ka pate yeni alimu kabantu mwenda kuliko omwami w'ekyalo kuliko akakiiko ka FDC kuliko aka DP abo bonna gye bali bwogatto ojja kusanga aba obo bukiiko nga bantu balinga nkaaga kati mwena kati nosanga ebyalo ojja kusanga ng'omuluka gwina ebyalo kumi katebereza guno omuluka gwina nkaaga abakulembeze na guno gwina nkaaga bwogatta aba abantu nze simanyi lwaki bibayitako n'owulya nga abantu babajjako sente ate nga balonzi baabwe Ate nga babajjako sente n'engeri y'abakulembeze olaba tugenda ku mikolo bagamba LC1 aveya ayogere yasooka okwogera ngaabwe kati waliyo ekizibu obukulembeze bwe bulina ekizibu naye nga gwe enkola olowooza nungi enkola ndowooza nti nungi nti era ejja kukola singa zibadde tezibbibwa ejja kukola era nze njagala bano bazuukuke ate nno mbadde nkubuulira abo naye eriyo ne baviso village ne bapiso parish eriyo baviso eriyo bapiso woku Paris eriyo giso woku Gombolola abona gye bali then kugombola nosanga oso wa police bona bali yawo anti waona waganti zibazileta ba kuba campaign kati kye kirijanga si kya campaign ya era government endale zigenda okujja mu buyinza zigenda kola ziti zinagagawaza ziti abantu nga buli kintu ekikolebwa balowooleza mu kalulu nze ndowooza sente basooke bazifune balioke balowooza ebyakalulu kubanga si kyateeka nti bakuwa sente olina okulonda azikuwadde era owuli abantu abagamba sente muzirye naye akalulu temubawa era ne bakikola waliwo abagezaako kikola naye kikyamu kulya sente zange n'otampa kalulu era kisobokera gwate lwaki oba omugula lwaki oba omugula oba olina byomukoledde ate lwaki oyagala lwaki omuwateekamu sente z'omugula omwabira facilitation oze kulaale yange oba mu lukiiko nenkuwa amazzi nkuwayo otuzzi genona lwaiso olwo bantu abeebuuza nti president Museveni oli senior president advisor era olabikira dda nti oli president advisor naye waliwo abatategeerekeka bulungi ti president asinziira ky'okulonda ba advisor abamu naddala bajja mu art nga tebategeerekeka kiki kyobulikutegeera byanjawulo okutegeerekeka n'okutegeera okutegeerekeka mu nyambala nga musulwa kati wayambadde suuti oba bagamba Edrisa Musuuza ddala agenda kuwabula kigeno Museveni mukyala Kasalu nikusaasira bisaanyizo kye bimufuula advisor bukyamaani agenda ku advisinga d balina ababagoberera kyekikulu kubanga buno bwa senior president nze ndi wabyokwerinda n'obutebenkevu tekitegeeza nti nina okukeera buli kumakya nokwa advisinga president Museveni naye nina okuwulira security eri etya wa wali obubbi wagye batulugunya abantu then n'okubiraba ekikwatako ogyo gyemirimu gyaffe naye sigamba nti oba olina okubeerawo ng'oli mu kwadivisinga omukulembeze w'eggwanga naye abagoberezi bo
kati woba kale katugambe bakwade kwa senior president advisor in charge oba kali cha oba chichi ebyonga boino kugwa neta cheta kisomale kulinda kumuwabula oba oba kumusisinkana eh hey. Kwa general bye kubanga nze kati bwemanga ndi senior president advisor ku butebenkevu unino kubulira abantu banange bwemba mugena mbala wayino kubawo checkpoint kubanga tusubira obutuju okiwulira banange boba uva waka abantu babaina okutegeera wajja ogenda ennyumba erina okuba enzikale togirekera abaana abato nti bebalina okugira babansibe basinsibe gyegyo emirimu gyaffe naye ekyokutegeereke kasi kitegedde kuba nti oli mweru oli muddugavu oliki kati bw'oteekawo general weiso senior president advisor nonteeka walisaga kwesa banyaga bajja kuntwala bubi nofuna omulala n'omuteeka walinogaa nowe muwazi wa president kyembite okutategerekeka mze mbijja ku ground afandi naye ng'abo bantu ate balina n'abagoberezi abayitirivu balina ale tujagenda nekyogambye waliwo enteeka waliwo enkola ya wakabaka gye butambuza ndakatikira agikulembeza nnyo atwogedde ku bwavu wano.